States of America, US. Abakulu e Pentagoni bacha agenda masu nukumanti wano onyeleza. Inabaga mantibali very concerned romusiri kare wabwe yagenda masu nukumanti yaduse yeso ze. Asaze laini yeyo jivaita DMZ na asali inkiriza na gamanti mbako inange kangende. Kangende wa kimo wao wageze kulachi. Musiri kare wa gwanga lia Amerika. Bule gwango muntu liye gomba. Katika china wa kutegereke kachichi echiwa gudomu sirikali we guangali ya Amerika gubaita King agenzi masu nukubante agize nasale nsalo yeso ze guangali ya North Korea omurabe we guangali ya Amerika gubaita North Korea katika ya kumu sirikali wawe private second class Travis King mwana dusi kuba Amerika omwana dusi kuba Amerika yeso ze North Korea across the border okuva mu kitundu kya South Korea ngataina lukusalwona nasala paka munda mugwanga na North Korea tebawambye muwambe era byonna bibadde mu DMZ demilitarized zone of Korea byonna bwe bibadde wano bwe bibeera wano atuliriza iye mfoje bagenda masu n'okuteekawo okwawula amawanga gano obutagwanga na mamalaka botuka mu DMZ eno abasirikale b'eggwanga la North Korea akabawula kalayini bateekawo kalayini North Korea inawo bakomando saidi eri waliwo bakomando b'eggwanga la South Korea betunulidde bati buli omu atunulidde munnenga buli omu ayina emmundu ate bonnanga bakambu geza okole ensobi osale layini ngodde eri oba osale layini ngodde eno kakati musirikale wuno bamuyita Travis King komando w'eggwanga la Amerika omu ku babadde bagenda maaso n'okubeera mu ggwanga la South Korea asaze ensalo nga tebamukkiriza kakati kigamba okuba nti babadde bamuzza munda mu ggwanga la Amerika ayina emisango gyaliko ayina empisa embi ziyakoze kakati nga bamuzze waka bamuvunaane jukira erimu bagwira gyali nga wagamba tebasobola muguvunaanirayo kati bamutambuza bali ku nsalo bamutambuza aliko ne escort bayagala muli nyisa nnyonyi bamuzze munda mu ggwanga lya Amerika era babadde bamutwala ku kisawe kye bayita Incheon Airport nga wagenda okulinnyira ennyonyi addeyo ewaka mu Amerika babeeko bye bamuvunaana kati bagenze okutuuka wano atuuliriza ku boda nga waliwo tuwa gurupu waliwo abalambuzi abatera okujjaawo nga balambula zooni yeyo gye mbagambye nti yabyafaayo nnyo kyekifo mu nsi yonna kye baateekawo nga tekirina kubeera mu byakulwanyisa kubanga demilitarized zone kifo ekitalina nnyini kyo kyokka ate amagye weegali n'ebyokulwanyisa biyitirivu ddala kakati kifo kya byabulambuzi mu ngeri emu oba endala waliwo kampuni egena maso n'okuba nti etambuza abalambuzi bagiyita Kyung Lyung Lee ono yennyini yo bamuyita Kyung Lyung Lyung Lee yennyini kampani eno atuliriza eya tours and travel omwana bwalengedde ekibinja ky'abalambuzi n'adduka ku escort we n'ayingira mu balambuzi awo kati omusirikale ono kyakoze abadde mugezi akikoze takikoze mu mbeera ya kudduka kubanga babadde basobola omuvumbagatira ne batamukkiriza bali ku boda awo kibinja ky'abalambuzi weekiri omwana ono kyakoze n'adduka n'ava mpola ku musirikale abadde amukuuma kuba tabaddeeko mpingu nga bwaseka bwati ng'alinga ajokinga era ng'alinga abadde agenda mu gurupu y'abano oba ng'alinga agenda okwekubya ekifaananyi oli omusirikale abadde amukuuma tamufuddeeko abadde n'okuseka nga bwaseka bwati n'ayingira gurupu akozesezza kakisa ka gurupu eyo n'asala n'adda sayidi eri kati olumaze okusala n'adda sayidi eri n'ayongera okuseka n'abo n'abakubira n'ejjamba abeeno mu mateeka agafuga DMZ aba amaze okugenda ne bwaba ali walinga mumulengerako
gana amaje agasa idieno gabadete gasubula kusala nsaro agasa South Korea agakuuma wo babadete basubula kusala nsaro mbagami enti chizira no kuta chita omusirikali wa South Korea ukuli nye chigere kubanga walwo justice line banu webali nebali webali buli omu atunudde mu munne buli omu ayine mundu bonna bakambwe omusirikali kyakoze na mara na crossing na da side eri watu seri naba wubira na kuna seka no kuseka ekibadde kiddako kubadde kumukwata abasirikale ba North Korea ne bamukwata ne bamutwala kati America abe Pentagon bagamba nti bagenda kwetegereza kiki ekibadde omwana ono kigamba kuba nti alina emisango gyabaddeko atidde kumutwala munda mu ggwanga la America n'agamba nti omugezi kyakola wano nze okudde eri adifekitinze bulijjo tuwulira badduka munda mu ggwanga la North Korea ne bajja eno okufuna obuyambi mu South Korea kati omumerika naye agambye komando agambye temujanze kuntwala mu disciplinary committee ya mu America wakili kansigale wa Kim agenze wa Kim embera bwetyo bwegena maso nokulabika nti etambula US States Forces Korea America ina basirikale mitwalo nga ebiri abali best munda mu ggwanga ekiba South Korea eranga balina headquarter mu katundu kibaita Pengo Tech awo kigamba okuba nti omu ku baana bano omwana agambye nti nze okudde waka mu America kangende mbere wa kimu era olusaze ensalo weeti abasirikale b'eggwanga lya North Korea yabagamba Travis King welcome bamukuta atuliriza ne bamwongerayo Boka Amerika ebadde ekyali yawo abasajja bayitibwa aba North Korea n'atera ne bagenda maaso n'okola biri bye bakola bulijjo bakasimiza eruze endala bbiri ekika kya ballistic ezigudde mu liyanja eriyitibwa erya azigenze ku bitundu ebya Eastern Japan South Korea bajje gagenze maaso n'okubandika kakasizza North Korea okasuka ballistic missile zizino bbiri atuliriza kijjidde mu kaseera nga America alese America inachi alese nyukiria submarine esobola okuba emisinga gya ballistic yagirese ku mazige ggwanga la South Korea Mary omanyi nabagamba nti America kafulu nnyo mu kukanga kanga abantu ne Mary era bwe njogera kanga kanga abantu ne Mary bwoba waliwo mwaka gwa 2022 mugumu nibwo sikunyonyola nnyo omanya Amerika kiyakola wano tobijjukira bamerika bafujjo batya bama tebagenda kukuba naye ssebo bakulaga nti webali bakulaba bakuziga kati just do any mistake bakwasa omutwe webatu bebakula baleete emmeeri yaabwe ngeriko ebyokulwanyisa nebagiteekawo emombaasa nga ejjudde ate obagaana bali biyita ba super power biyita ba polisi ya nsunda ne bagireeta ngejjudde kubyeko emizinga eriko bu frigates eriko bu torpedo okitegere eriko ba komando oluusi kiba kyombo nga n'ennyonyi kweziri ekigumba okumala wiiki namba kati amawanga gaali yaawo ne gasatye ne gagamba howe tufudde America waali America alinga HM alinga omukulu wa somero bwabeera ku ssomero ssebo n'abasomesa bonna babeeramu empisa ababadde bakuba abaana tebagira ababadde badda mu lugambo ababadde badda ku TikTok nga HM wali kati America alinga HM aleeta ekimeeri nekituulawo ekiti kati onaku lwajjo America aleese ekimeeri kiriko emizinga egyo ekika kya ballistic mulundi n'ogwasookedde ddala n'akireeta ku mazzi agalinaanye eggwanga lya South Korea eggwanga lya North Korea omukole n'agamba eki siri awo tekinyega tebalina gwe bagambye nti bagenda kukuba bo ebyabo byebyo oluusi bakireeta nga nekigenda kugumba nga kiyitawo buyisi ekimeeri nekiyitawo buyisi abantu ne basatira kati bakireese olunaku lwajjo North Korea anyiza agambye ffe tetwagala kutukanga kanga ebyo bye mwakanga ebe Uganda temujja bitukanga wano temujja kutukanga temutukanga tisa ne baziteeka mu chemba bbiri ballistic ne bazinyugunya America, what are you? Otugamba chi? Tuenacho otugamba America, tuenacho otugamba. What are you? Tuzikasuke kati nawe wazirese zilikumpi nafe. Zikasuke tulabe. Kale zikasuke tulabe.
zikube ni wafora be fetu zikube munda mu Japan zikube wafora be bano bachi bonyi yabe gwangira North Korea mba tuliriza America bamugambye nti kati bobo so banaye zikasuke baze kasuse abe Japan ne bazulira abe South Korea ne bazulira ekitongole kye kya JCS agamba nti abasajja oba bwabaki mungeri ya defiance mungeri ya kulaga America nti tukutyayo byokanga kanga abantu ne bimeri juza ine meri jetu tendala na jiba gambia kuja jitu teri mumaza ukulidana paz ukulidana Strait of Hormuz eri kumpi na Irani na uya tadewe meri yao mbele ya mumerika kukanga bani ya tadewe meri yao endala nti Irani ya bada susu kuata tanka za mafute zita mkaguru mulake Hormuz kakati ne wanu azitadewa ya jitadao ye North Korea tomu nyumize ye wachi buli tomu nyumiza msirikali ya mtu teka kati ya tene mizingebili ajitade mwengula Amerika asiri sebwati